Kitalo nnyo nnyini eddala Ssuuna Ben ebivaayo mawulire si malungi kati soka olakinge ebyo ddala teekawo RIP mukazi watu abadde buli kimu kya Ssuuna Ben era nga njogera ku maama we gwe yakazaako erya mukyala Kayondo. Ssuuna Ben obukeredde n'akakasa ensi nti baddala maama we amaze okuba nga ye abambi ayita mu mawulire gannaku Kitalo nnyo nnyini ddala bw'atyo n'agenda ku mikutu gye n'akakasa era n'agamba nti wumula mirembe maama gwe abadde buli kimu kyonna ekyange. Ssuuna Ben ng'akakasa ensi nti maama we she's been everything he's got anaddala ku bulamu bwe era nga yagamba nti mami we byonna tebiyinza kuba nga bitambula oba oliawo kaseera kannaku kakusomooza era gwe alina omuzadde kiba kirungi abo watu muli kumpi watoesobola kubaako kyomuwaayo yogerako naye at least yogerako naye naddala maama oyo aba mukulu nnyo nnyini ddala musajja watu Hajati Masitula omusomi w'edduwa Kayiwa akujjukiza nti byonna byonna osobikola wabula wonamwekwata ajja kusobola kuba nga akusomera edduwa enteekateeka zonna zitambule bulungi. Omukyala oyo mukubireko atujja kuba nga ate bulyawo mukyala Kayondo nga bw'amala okukugira okukyukyumya bw'atyo nga akuteerawo embeera ekutiisatiisa yatukubanga kibooko n'akuziika mu ssanja bakibooko n'akuziikazika mu ssanja ng'awo akakasa nti nno ddala akoze omulimu ogw'amaanyi. Kati nga musanja akuziikira ki? Ng'ayagala kutiisatiisa banakuziika mu ssanja. Ate maama yali ayagala nnyo kabampaane mukyala Kayondo ng'ayagala kabampaane nga n'amala alaba nga waliwo omugenyi azze abo abantu nto abo abeeyisaayisa abagenyi bakyamyekyamye obanga alaba nga muli mu bantu maama yayagala nga okukubira mu bantu akakasembu bwakabi mukyala Kayondo nga agera wali aba bolwine lwatukanga laddu yakuba liganda lyange ligundi li Prince Kayondo yali kuba kibooko nga obuwala bwe likwana buli awo kawala bakayitanga Nabumba yali obuwala kati yagenda byagenda mukyala Kayondo yalina ente gye yali alunda zino ente zino ze babagabiranga ebiseera ebyo nga bayimbira pulezidenti kati abakyala b'omu kitabaazi ne bagenda mbu babagabira ente kati nga bagirunda mpalo kati ng'olunda mu bwenzaala omwana obuwali kati ne bagenda basindika kidijeriita n'ekiganda kyange ki Prince Kayondo mbu bigende birunde birabe ente ne babaako we bagisiba kati be bagisiba ewantu ente ng'etoloka wetoloka ng'egenda erya ebirime by'abandi kati bw'erya ebirime by'abandi gwe balidde ebirime ng'agenda ewaka ng'agamba mukyala Kayondo nti ente eri mu kulya bintu byange. Mukyala Kayondo ng'ajja n'obusungu ng'akkirira eri gye bagenze okuzanya gye byalaze okuzanya. Kati bano bwe baamala okusiba ente ne bagenda eri ku buko Prince Kayondo gy'akwana gy'akwana ne bazannya. Kati maama bwe yajja gye yabasanga n'akuba kiriita mba ate maama yeegera wantu wali bantu bangi ng'ayagala nnyo okukakasa nti mubi mba n'obukodyo bwe yatakolanga ng'abukola. Kati olwaleero bwe bagamba nti Ssuuna Ben ayagala nnyo maama we mwagala lwa nsonga nti nkuze ndaba ebintu bingi ng'alima walimira yeyazikawo bweyazisa omukadde oyo ssebo nga kati mbiwulira omuntu asobola okweyazika ku ttaka mukannimirewo ogendewo omuntu ne weekazaakaza n'omugamba nti nno njagala nti mbadde nsaba nnimirekawo ng'olaba omuntu waliwo ekisiko kiri awo tewali kye bakolerawo kati ng'ogenda ng'okikandula ng'omusaba nga akugira ogiyo olimirawo bwe ndiba njagala ndigira era ffe waliwo wantu maama we yalimira ebbanga ne tutuuka okulowooza nti waffe era twekanga nnyo nga tulaba nga batuttewo tugamba maama ekibanja kyaffe naga bulijjo bampaawo okulimirawo bulimizi era waliwo gye yali yakakandula ng'ekikanda akikandudde kimaze okutereera obulungi omukazi n'ajja bannange mukyala Kayondo obu n'agamba otya mukwano nsaba kunsonyiwa anti Ssaalongo yagambye nti awantu yeetaagawo ayina byayagala nga maama akandudde ekikande kumala emyezi ng'ebiri ng'akeera n'agenda n'alima kati maama we kyannaku nnyo kyannaku ddala tunyolwa ne Ssuuna Ben tunyolwa ne Ssuuna Ben. baganda bange mwenamena abadde beekumidde ku mukutu gwange essaawa zinene tulina amawulire amabi ennyo nga bw'okiwulira mawulire ga nnaku era ga ntiisa tuli mu kunyolwa kwa kitalo nnyo nnyini ddala nga bw'okiwulira DJ
era ng'ate munnakatemba omusanyusa Ssuuna Ben avuddeyo n'ategeeza ensi nga maama we bw'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo nnyini ddala omugenzi maama Ssuuna Ben omukama amulamuze ekisiraamu mmuze ekisa amusonyiwe byonna ebyamusobako. Kinajjukirwako nti emabegakaawo Ssuuna Ben abadde alina bambi ebintu byonna by'abadde akolera maama we nga kituufu biva ku ntobo ya mutima gwe, yali yamuzembera ennyumba nga buli kimu kiraga nti Ssuuna Ben abadde alina okwagala kungi nnyo nga bw'okiwulira eri maama we. Naye ate nnaku olwaleero we bukeeredde nga byannaku maama abadde alina obulwadde obumulumalumamuuko nga omanyi nti abantu abakulu abo bakula ne bafuna endwadde nnyingi ez'amagumba ezaki. Naye tutuuse okusaasirawo kaffe eri famire ya Ssuuna Ben. Bitalo nnyo nnyini ddala omugenzi omwoyo gw'omugenzi mukama akulamutse ekisa. Nja kuba mbabuulira era nja kuba mbawamu updates byonna bino bigenze mu maaso. Ssuuna Ben mukama akugumye ne famire yo yonna n'enju yonna eyo. Era kisooka na wano wenyini tuli Kampala abantu abagenda e Lugogo era nabo bava eno. Abantu abagenda e Lugogo tebava Lugogo nti basula Lugogo mu kisaawa awo, era nabo bava mu bitundu ebyetooloddewo ng'eno oba oluddawa. Era be bantu be bamu wakati ky'abantu kyabalebera mu bwongo bwabwe. Waliwo n'abalina endowooza mbu abantu abajuze ebivulu byaffe mu makutano wano mbu bava Masaka. Omuntu nno munnange n'akireberako bannange abantu abaana baamu bano bonna bumulaba abali wano baana bawa abaana abayinza nga bawulumula kooda abayingira wano baana baffe baakuno. Weewaawo abali musanyu mwenna njagala mugambe Ssuuna. Weewaawo mikwano gyange mbalamusizaako emirundi egitabalika. Mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwagiranga obutassa mukono. Buli mwaka ne tusimba akagere ne mutakoowa. Twatandika endongo eno twagizimba nammwe kubanga abalala tebaali bangu baali bakambwe. Kati ne tugamba nti ffe katwetuuliye wansi ffe be bayita ab'okugulawundi tugizimbe. Munnange nga tuzimba endongo yaffe nga bagamba nedda munnange abantu b'owansi ne twekumaakuma bagenda okulaba nga ffe tetweryamu nkwe nga tujjuza nga ffe bwe tweyita waffe wajjula. Bagenda okulaba ab'okirasi ez'owaggulu abali ku kituufu